bamuteka ko mark so that even now so that everyone can know nti mulwadde otherwise lwebana oja kutereza mu angelo mulundi omulanda iwe bali kutesa ndabyo kotadde ko top fan we bali kugoberera nsonga waswa David agamba kwekuma kweku kwekwata ku Katonda kuwuliriza bazadde obwesigwa condom use yeze ensonga zawadde mwekume mwekwate Katonda muwuliriza bazadde obwesigwa sako n'okukozesa akapiira kagali mpitawa. Steven Kato stress free agamba ARVs zifukeza kusasulibwa sina kindi zijiweko olaba abantu bagenda okwekuma na ye kuzino engombo mbu sirimu yafuka musujja olw'okuba abamanye eddagala weriri teri abwerere. Steven webale kutesa naye ate kyoteseza kale webale kutesa tugenze ku first ku mkutu guno gwa X ono ye Muganda Hard Boys Le Simon Peter ku Metro Junior School agambye gavumenti eyina okuyamba kw ebitongole by'obwannakyewa naddala ebyo ebyenyigira mu kulwanyisa AIDS awangale nje omwana wa Mutesa. Webale nnyo okutesa Simon. Zimbe Christopher naye ava kuno ku mukutu ogwa X agamba kwongera kusomesa abantu okusingira ddala mu byalo byaffe. Webale nnyo oteseza bulungi. Nduga Shaban agambye abavubuka balina kubeera bavunaanyizibwa eri obulamu bwabwe omu n'okugoberera ennambika ya Ssaabasajja Kabaka kubanga n'omulembe guno yagukwasa ffe bavubuka. Ndi kijja bwemi Masaka City Ssaabasajja Kabaka wangale batulabira ennyo bannabuddu. Lukwaya Umaru naye ava ku mukutu guno gwa X agamba nkubira bannaddiini omulanga gw'okunyikiza okutubuulirira ku kabi akali mu bwenzi obukudde ejjembe nga ensonga ennene ereetedde Mukenenya okweyongera. Webale kuteesa bulungi nnyo bw'otyo Lukwaya Umaru. Tugendako makumukulu Umaru olwo ateeseza bulungi naye musigale nga mukyateekayo endowooza zammwe mutereezeemu olulimi ebiseera ebisinga bitutawaanyamu singa muba temutereezezza olulimi wakiri owandiika mu luzungu naye mwebale kuteesa.